The Buzz UG. Fetu chagenda maso nukua updates kusonga nga wezita ambula kumaholi aga trendinga wanomu guangali ya feria Uganda ne kusema zinga wa Afrika wapane musio na okutuwa liza wamu. Ye first son, Jeno, Muhoozi Kainerugaba, afuse songa kusema zinga wa Afrika, webi bia zaayo gera, ila aina ebi pia bia yogede, bino tebisa nyusa, ila bia ntuletiro buzibunge guanga ilia Uganda. Bantu banji babu deni bagama ntio Musa Jono agenda kutule turobuzibu. Wabula soko subscribinge, onyigene kukadeka notification, omanye era bichibi ayo get the first son, Muhoozi Kainerugaba. Ngabu ngugami nti first son, Lieutenant General Muhoozi Kainerugaba. Binji bia ayo gire na kuzino, abantu nebasi galanga beu nyantio Musa Jono, chichi, chechi muliko, mchimanyi nti emabega kwa binji bia za ayo gira. Abantu banji oba abakulembeze banji kusema zinga wa Afrika ne basigala nga siba mativu. Muhoozi avude na gamba nti omuntu yena yena agezaako kulwanyisa egwanga lya Egypt era aba alumbye ne Uganda era boboli eyo ngogezaako kulumba egwanga lya Egypt manyanti olwanyisa mawanga abiri olwanyisa Uganda ne Egypt. Oye first son ebe bigambo ya byogedde wabula yinga first son atenga komanda adumira eji eriyo kutaka. Aine songa ze yenga yeza sinzideko gamanti. Bobo ugezako kulumba Egypt. Bobo ulumbye ne Uganda. Era gamanti asobola kuleka mtu yena yena kulumba gwanga lya Egypt nga wali awo. Ezimu kusonga ze agamanti yenga ye. Yaliko mu Egypt. Yakolera yo kosi ya military. Yagenda yo nasoma ebya military okukuguka mu military. Wabula gamanti ebanga lya marayo. Yalaba nti abantu abawangalira mu Egypt obaba nasi ba Egypt tebalina buzibu bamuyisa bulungi mikwano gye zezimu kusonga lwakya gamba nti bobo olumbye Egypt obo olumbye ne Uganda wabula esonga yokubiri agamba nti jajjawe gwe bayita muze Amos jajjawe yamugamba nti abanyankole abasooka kujja wano mu gwanga lya Uganda bali bava mu gwanga lya Egypt so agamba nti kiraga nti waliwo connection ya manyi wakati we gwanga lya Egypt ne lya Uganda gamanti abanyankole abasoko kujewa no gwanga lya Uganda bali bava mu gwanga lya Egypt yeze songa zeze esigama ku gamanti bobo olumbye Egypt obo olumbye ne gwanga lya Uganda wabula abantu abasinga bwe bawulide bino bigambo nga abyogera okusokera ddala abantu amuba gamanti Uganda ge gwanga tulina tribes nyingi lwaki obesinga ku banyankole nti omuntu yena yena baba olumbye Egypt oleso nganti abanyankole jibava nti aba alumbye ne Uganda oba aba agenda kulwanagana na mawanga abiri abantu bagamba nti abanyankole sibe bakola Uganda agamba abantu bagamba nti Uganda ine tribes nyingi era o aba ageza ku promoting a tribalism era abantu basinga bagambye nti baba agamba nti abanyankole bava Egypt era abantu bagamba nti ya asenguke adeyo Egypt egwanga nga Uganda alireke nga lirine mirembe kubanga tusobola kugamba nti omuntu yena yena alumba Egypt aba alumbye ne Uganda gomanyi amawanga ameka akagezako againo obutakanya negwanga lya Egypt kachigolo lutalolona obo osobola lulu anagwe ngagwe mujikira bulungi nti emabega kwa era yakola statement nti singa Museveni akiriza baba agenda kulumba egwanga lya Guinea era kano eyawamba Alpha Conde yali omukulembeze wa Guinea Lieutenant Kano Mamadi era omusajja si musanyufu era bwe yawulira ebigambo bya Muhoozi first son omusajja yo si musanyufu era yagamba nti kasaja chiako baniyo yali Uganda agezako kogera ibi bigambo bwe bityo so kiragrada anti first son babata kakanye obaba bate tagezeza kukwetereza aja kuletere gwanga lya Uganda obuzibu bwa manyi kubanga buvai nokola statements zisategerekeka abantu bate bakutegera era abantu abamu kubasinzira bagamba anti ono musajja arabe kayefude asikali o African Union African Union gwegendo kozesa okugonjolonga oba okusetolinga esonga conflicts ezili kusema zinga wa Africa abantu bagamba nti musajja alina okwetereza ayogera kino ayogera kiri mukimanyi bulungi nti alina olutalo lwalimu ne Joel Ssenyonyi era abantu abamu bagamba nti banayo musajja ono okuva omukulembeze w'eggwanga bwe yamuwa post eya commander owa land forces nti omusajja yakyuka kati alabika ali proud nti ye musajja adumire je erya UPDF eryokutaka kakati abantu bagamba nti era kuwasinzira na fulumya ebigambo ebitategerekeka abantu bagamba nti bigenda kuletera gwanga nga Uganda obuzibu so abantu bagamba nti ayino kubanga akakana abamu ne bagamba nti oba first son enaku zino akenge oba kajuice akanywa nnyo oba yesonga lwaki avayo na ayogera kino na kiri era abantu bagamba nti yandibadde akendeza kukenge oba akanywa nnyo
So eyo embera wetu sofa wechaji wanoku the buzz yuji era abantu bagamba nti ono musajja agenda kukozesa egwanga esobiri amaanyi agenda tuletera abalabe bangi abantu bagamba nti Uganda egenda kubeera n'abalabe olw'omuntu omu first son Muhoozi Kainerugaba lwebyo bigambo byazaayogera kuba kati awulira w'amaanyi awulira aina kamandi yona yona awulira aina amaanyi asobola okukola buli kimu. So eyo embera eriwo naye tukyagezaako oku updatinga kusonga bwe zitambula. Wawula gwecho ino kola weku mireku the buzz UG. Fwewe tulio kukua updatinga kusonga zona. Ngabwe zita ambula. Gwatana baku subscribinga. Onyigene ukadeka notification. Omanye songa zona ngabwe zita ambula. Na waina opinion yo era genda mu comment section. Tusobola kubanga tutegeregana kusonga ngabwe bozi ulide wanakute the buzz UG.